Omuliro ogutategeerekese kwe guvudde gutandise ku ssaawa nga 6 ez'emisana nga gwokezza amaduuka 2 okuli eritunda engoye z'abakyala n'erya cakala, ng'okusinziira ku babaddewo omuliro guno gutandikidde mu bibanda bya firimu ebiriraanaganye. Ekibanda kyonna kyonna kigwawo kyonna kyonna. Bazisanze mu nju. Mulimu dikoda eza HD za DSTV. Biringa mu ssente mmeka? Mulimu miliyoni zinga mu 35. Abasasi baffe be batuukidde mu kifo kino nga poliisi ezikiriza omuliro etuuse, wabula ng'emmotoka eweddemu amazzi ng'abatuuze bakola butaweera okulaba ng'omuliro guno tegulanda. Twayegenza okujja mujjudde mu kitundu kyereere nga temuli wadde kye bayita amazzi, kiza kikalu kyereere. Byonna byonna ebibaddemu tebatasizaako wadde na kimu. Bano bakutte amabaafu n'obuseppiki ne basomba amazzi okuva ku ttaapu y'omutuuze omu ne batandika okuzikiza omuliro, ng'oluvannyuma poliisi ereese emmotoka endala n'ekola butaweera okutaakiriza amayumba amalala. Bano banenyeza ab'ekitongole ky'amasannyalaze ekya Umeme nti be babadde mu kitundu kyabwe ennaku 2 emabega nga bandiba nga balina bye bataataaganya. Twali katukubiriza ab'amasannyalaze abakampuni be baleese ne bano be baggyewo abanneeki basobole okukwatagana. Kati waliwo abagamba nti bano ab'amasannyalaze abapya be bavuddeko ekyo, naye nga ate n'oluusi bali be baggyewo be bayinza okukola ekyo ne batataaganya amasannyalaze, awo bafuna obuzibu nga buno. Ate obuzibu bwe tulina tulina makulu gammotoka nnene nga zino. Ye ssentebe w'ekyalo kino Haji Moses Mutyaba agambye nti yeewunyizza abantu abavudde kutaakiriza ebintu bya bannaabwe ne basalawo okubibba, n'agamba nti bakufuuza nju ku nju okunoonya ebyo ebibbiddwa. Tugenda kucekinga awo kuba ebintu by'abantu byonna babibba. Kati gyagenda kutuuka wonna wonna. Croatia Nsamba ne Mathias Sebwato be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.